muko ate ne tubawaako kanasanyusa ate obulamu omanyi mu bulamu mubamu okusanyuka n'okunyiiga omuntu tomuletera nnyo stress omuntu muleka asanyuke koko so nolwaliro twasazeewo tuguke nekinfomita mulava buli wempulira akanyaako kanteeka mu muddu kalina mundu gye kanteekamu naye ng'amanya n'eddoboozi namwanje Irene omwana w'engo gwe wenna nagamba neetaaga omukulu Uncle Kevin waali nnyo ku kiro gw'olina okuba ng'olaba sikola nzeka nina omukyala nkosa n'omukyala omumbejja bannange eddoboozi ly'ekimbejja tunalisobola tujja tisobola omanya abampejja boogera mpola naye nga omumbejja leero nno tukoze bulungi netubeerako n'omumbejja abambejja mukwata mpola kyemanyi muwangaaza laavu kubanga mubikwata mpola kirungi nnyo leero nga tuyize bulungi nnyo era nkakasa nti omukwano gwaffe yawandiisa ebbaluwa eno wetunaaviira ku wano ajja kuba ategedde bulungi nnyo ekyokukola ekikulu kya bena kasa tuba n'omumbejja abambejja bakwata mpola naye ng'olwaleero tulinawo ebbaluwa ya mukwano gwaffe leero nno tulinawo ya mwana wa bulenzi si wa buwala omwana omulenzi ono agamba nti yazaala mu girlfriend we omwana naye ne baawukana ng'awulira tamufiiringa tafiiringa mwana muwala naye kyeyagenda okiralizinga ndowooza ng'omuwala alina olubuto kati Mpulira njagala kutandika kulabirira mwana wange. She's now 17 years. Naye maama we tayagala yadde nsemberera omwana agamba nti omwana yafuna dda taata omulala. Nsaba ku magezi nkole ntya okweddiza omwana wange. Katutandikire ew'omumbejja. Omwana mulenzi ono muwulidde bulungi. Yazaala omwana yali tatambula bulungi. N'amaliriza ndozanga aliseewo maama w'omwana n'omwana. Point agamba nti yali tamufiiringa bulungi. Mu basajja twalimanyiira abasajja bazaala abaana ne babatulekera ne tubakuza. Tekikyewuunyisa nnyo. Si kipya naye bw'aba ng'akomyewo it's fine. Amuweeyo chance alabirire ku mwana asigala wuwe. Nze maama ne bwe namwesibako ne ngamba omwana wange talibeera wange era gye nva ne gye bulaga ajja kudda mu kika kye. So taata waba yeekubyemu mu mutima n'akomawo oyo nno mulungi akomyawo abamu tebakomerawo ddala. Nze ngamba bamuwa chance atandikira awo. Naye ebbanga nga liyiseewo ddene nnyo agamba omwana she's now 17 years. Bulijjo ali ludda waggwerero n'ebbanga. Omwana yali wuwe. Omwami? Omwami. Naye wamankina dala omwana ebbanga ddene nnyo space ebadde nnene. Myaka 17 omukazi atobye n'omwana we. Gwe olubuto. N'alukuza n'amuzaala era omwami bagenda okwawukana awo ng'omwana omuwala yali alina emizeege ng'omusajja yali teyekakasa oba olubuto lwali lulwe oba terwali lulwe. Bulijjo abasajja tubasiba embuto naye ayinza okuba alina gye yanoonyereza n'anoonyereza n'ayagala akomyewo. Sinakindi oyinza okwesanga nga luli yali talina bubeezi ssente nga tewali ssente bambi nga yali mwavu naye nga kati agenze n'ayiya kati omwana waba teyasomye kati asaba musomesa amukolera bizinesi. Tuddekewa Antishina. Nze ngamba waayo omukyalo oludda mutuufu naye awulira obulumi buli eri bwe yamuyisaamu ng'akyali lubuto kati ojja ku myaka 17 amaze omukuza amutuusizza ku eyo stage ddala ddala. Ate munaye stage aba avudde sente zamutaddemu zokka aba abuzaayo omwaka gumu afuuke muntu mukulu yeesalirewo. Era mwana asigala wa musajja ne waba amusanze ku myaka 3 asigala wa musajja. Omusajja waba alese kasente bakakwate. Nze bwe ndowooza bakakwate kubanga oyinza okwekanga ng'omwana ayinza okubanga ayinza okubanga ne mama w'omwana ono nga maybe bali welofu nga teyeeguya sente za musajja.
naye yakolamu nga yakolamu olaba mukuzizo otuuka ku myaka 10 naye era alina yayongerwako anti oyinza okwogera bwotyo nga omwami ayinza okuba nga naye kituufu azze omumbejja n'asoboka nga kituufu azze mu bulamu bw'omukyala naye era ng'akasente talina nga talina just azze kulaba mwana bakyamuwa kituufu bakyamuwa kati ate olwo no maama olwo akkiriza sente ayinza okuba yazze nga talina ate kakati maama ono ayinza okuba bayigawe nga atya taata okutwalira ddala omwana ayinza okuba nga azze kumutwalira ddala nga taliddamu kumulaba omwana atalina kika naye eti bagamba kasita mwana wa buwala bwe yazaala muwala manyifu abawala bagamba yanaafumbirwa yene ab'ekikaki abaana be omuwala ono bwalizaala tali balagako waabwe ebukojja ekika kye naye tali bagamba nti kino kyekika kyenavaamu bazaala wano omwana abaana be bagenda kuba bamanyi saidi ya maama we yokka tubere feya tubina osala omusango ngera tugeraageranya omwana naye nga mumbejja katubuuzeemuko wano omwami ono agamba nti pointi gyenfunyemu yakuba nti yayita Feelinga mukyalo ono naye nga nandibuuziza era olwo n'ebbanga lye mwabeerawo n'otuuka n'okuba nga muzaala omwana lwaki wali mu ntandikwa aleta omugambirawo nti mukwano si ku Feelinga n'otamuwa chance eyo omwana kyetaagisa bbanga ki anti kati bwembeera bonna bbanga ki omwana bamuzaalira mu ddakiika basi kuyinaamu okuba babeera bonna ennaku bbiri nata mu Feelinga ayinza okuba omuwala alina emizeejo emibi bati yasobola mu Feelinga olwekyo nga kyekyamuleetera obuzibu kyamuleetera bambi omusajja atunamuleka naye bw'aba akomyewo naye munenze mumbejja ekyo kintu abasajja bakyekwasa nnyo naye ng'oluusi teba poyinti oluusi aba alinayo amulidde obwongo n'atandika okwekolezaako kyoba kyetewakoze tewasobodde kukola era olina okukkiriza batwala abasajja bangi naawe nofuna omulala lwaki weesibako oyo omu naye nga nti kina obusungu bw'omukyalo ono buvaawo okugamba nti nno ye tayagala omwami asemberere mwana ono nze ngamba ebiseera ebisinga abakyala tusigalamu kali ngamba alakakya yagenda akyamwetaaga omanyi buli lwosigala ng'obadde osigaddemu akaagala omuntu otandika muwulirako busungu era asigala amunoonyerezaako eitha mugenda kwawukana oba mugenda kubeera mwonna ekimu ku bo kiba kiteeka okubaawo bw'abanga okwawukana kuzze olina okukkiriza ne kujja tolina kumwesibako kati okwawukana kwajja naye lwakuba nti baali bafunye ki omwana baali basigaze kino basigazanga ekibagatta kyekyenjawulo ekyaliwo naye ngaomwami ono yafaayo okkomweri ebbanga akujja akulabanga ku mwana kubanga omukyalo ono naye agenda nagamba wa anyway bakola bye baagala abasajja bwabavaako byakolera bye baagala tuyinza okwesanga nga omusajja oyo yali talina bambi tetukuba nnyo abasajja bamu basulayo obuvunaanyizibwa bwabwe nga tebalina nga kale bambi ne bwagezaako tewali nga gwe maama ate osobola kyova olaba omwana azaalibwa abazadde babiri omukumu alina okuba nga afaayo wali yamulekerera omukyala yamulekerera nsonga kyoyinza okwekanga nga tewaali buyambi nga musajja era yamufuna tufuna abasajja nga tubasinga ne sente kyabakazi twekolera kati watamufuniddeemu Feelinga olowooza omulabirira yazimuweereza nedde ziyinza okubanga kati omukyalo nalayika mumbejja omukyalo naaka alina obusungu lina ebbanga omwami lyabadde taliiwo alina obusungu obwo akakanye obusungu lwa nsonga nti bibaawo tekisookedde ku ye ate era omwana ne bw'anaamwesibako atya tajja kufuuka wuwe wadde ngera si kirungi basajja kulekera bamaama ki baana buvunaanyizibwa bwabwe kintu kibi nnyo naye indat tuzze tukiraba si kipya osigala okola kituufu kubanga era omwana ne bwona omukweka omwana yasigala akubuuza taata wange ajja asigala amugamba nze njagala taata wange kati omwana ne bwona osigala ngaomugamba taata we mubi taata we yakolanga bwati taata we yakolanga bwati omwana naye ajja kwagala okuwulirizaako ku saidi ya taata we kati singa omwana ono omuwala agenda ku saidi ya taata we n'amugamba nti nali sirina nabalekawo nga sirina naye mama wo n'asalawo akutwalira eddala akunkwekera eddala olaba omwana wagenda okunyigira ng'atozza otoba naye ebbanga ddene olitaddemu sente kituufu ate anti kina tuzzeeko ku saidi yo gwe ensonga eno ojogerako ki ngambeera oludda omukyala nga ye naye
byekubemuko mu mutima wadde byaliwo akomewo naye basajja mmwe mutulekera nnyo abaana banaye gasajja mmwe munyiiza mutama mutulekera nnyo abaana mutufu n'obeera eyo gwe ng'olya bikoko olya biki mukazi wattu nga lye yatoba mbuuza ensonga gye neebuuza lwaki omwami ono alinza omwana ava waabi kubanga eyo egi abuzayo omwaka gumu awesa emyaka 18 ovuuki emyaka 18 yeetegerera alinda waliwo akakodi awo waliwo akakodi awo omwami ono ensonga lwaki atega engalo essaawa zino naye nga yesawa wafunidde obuyambi bw'omwana n'ekibi kirumiriza ayinza okuba eyo gy'abadde nga abadde n'ekimukabirira afuna ebirooto ng'omwana amusika kati gambi azze ekibi ngamba taata ono ayina akakodyo kabala ayina sinakindi nga yawuliddeko olugambo nti omwana alabika anaatera okuleeta omusajja omanyi abaana b'ennaku zino tebalwawo okusoma okuba kuganyi ng'oleetamu omusajja omwana ono taata waabadde gy'abadde alabinga omwana ali bubi 17 omwana abonaabona ayinza okuba nga omusajja wattu yandibaddewo wali mu ntandikwa ne batoba n'omwana n'awulira ku bulumi bw'omwana nga muto omwana asinga kumenya nga muto abantu okuva muno mu Uganda ne bagenda ebweru kunoonya ssente kati naye yabadde agenze kunoonya ssente yakomyewo ne ssente kati ayagala balye ssente n'omwana tetumanyi byonna yasale tutebereza butebereza oba yazifunye oba teyazifunye naye nga wano yagambye nti kati ayagala kutandika kulabirira mwana kitegeeza yakoze ssente yabadde yadduka nga yagenda kukuba kyeyo akoze ku ssente kati ssente zawuli yazimusiiwa nyingi amukyala leeta omwana balabirira ankina leero omuwaddeyo bibaawo tubirabidde kyokukola tewali yetata w'omwana tuli bamaama tuli bataata omuzadde tagulwa bakazi kati tukola ekintu ekyo osa nedda fine tetuganyi mu mbejja amuwe chansi tetuganyi naye n'omukyalo n'osanga ayina kyeyasirikira ekimuli ku mutima alina ekimuli ku mutima okimanyi mu mbejja tukola ebintu bingi ng'abakyalo okubeeza n'ebitasaana n'ebituswaza because oyagala omwana wafuuka ekintu ekyomugaso mu nsi okimanyi mulimu abakyala n'agenda n'afuna abaami ab'enjawulo si lwakwagala because ayagala omwana wafuna ekyokulya tomanyi oba oluusi omukyala alina obulumi nti yafunanga abasajja ab'enjawulo bateesiimidde because of her child oba okitegeera ng'ayagala abeere bulungi kati bwagatagatta obulumi obwo bannange n'omukyala naye temumunenya ate saidi ne bwobeera na bungi butya era buba buteeka okufuna we bukoma ne bwobeera ng'olina ekintu bagamba n'omuzinyi omulungi ava mu ddiiro kati ne bwoba olina ekintu nga kikuluma kitya naye nga katonda abawadde obulamu basobodde survivinga okuva mwana ng'ali mu lubuto paka ku myaka 17 kati tewakyali kyakukola obulumi obwo bwonna bwalina ozzingako ebyo byebibi byoba olina oggumira byonna oba olina obisanga mu bulamu buno tosobola kubanga gweosanze ebirungi byereyo osanga ebirungi ani kati agambye by the way point gye mbadde neerabidde agambye nti omwana yafuna dda taata omulala oba oli awo taata ono omulala yasobodde okubeererawo talifuuka taata wa mwana oyo ne bwali mwagala atya n'amwagala atya tali muzaala omwana azaalibwa maama omu ne taata omu kati nze senga w'omwana oyo ne bwe mwagala ntya ate oyinza n'okuba oli awo ku statement omukyala gyakoze nti omwana namufunira dda taata omulala ayinza n'okuba nga taata omulala gwagamba nga ye taata yennyini omutuufu kati anti ekyo kyenatandise nakyo nti oyinzaokanga ensonga lwaki omusajja ono yagaana okulabirira abaana omwana ono nga yali teyeesiga mukazi kuba tetumanyi mukazi yali atya oyinza okugamba omukazi yali abaliganyi katawo bagende ku ddiini kubanga abakazi batuyita balumira mwoyo ate labayo kino mu mbejja omukazi waviiriddeyo n'agamba nti omwana si wuwo namufunira taata omulala era oyo gwameshonize wabaawo akakwate naye kituufu ayinza okuba nga akisiriikirira ebbanga talina kyasiriikiridde era singa emyaka 17 singa ono tasituse singa takomyewo
anti katono omuntu gwe wayagala emyaka 17 emabega tasobola kujja kati n'abaako kyasaba era agenda okusituka ogamba nti kino okubanga kituufu anti ne maama nga naye kituufu naye ate ati omukyala maama yagaba omwana kituufu maama yagaba omwana ayinza okuba nga gye yamugaba kitegeeza nayo yamugabayo amanya atya nti ali lubuto kale kitegeeza beetereezo wakati awo baweetaagawo DNA bamanye omwana watuufu waagwa tetusobola kebeza maaso ekituufu omukyala kimanyi nti omwana si woyo munnange ate ayinza okuba omukyala ng'atya ng'agamba omwami ono bambi gwe mbadde naye ankoledde ebirungi bingi ku mwana ono ddala mazima muggyeko omwana watukira okuba nga amuyamba kati ekyo kati ate bakirekere omwana ekyo bakirekere mwana kubanga omwana maama ono tagenda kaka mwana ono kuyamba taata oli oba kuyamba taata ono ekyo kigenda kuva ku nsalawo ya mwana ogamba nti kanzire taata wange anzaala oba kanyambe taata wange ono ambeereddewo omwana naye aba ategeera myaka 17 omwana akuza amanyi taata yoli ali ewaka amulabirira kati anti afunyeyo taata omulala taata ono agenda munyonyola lwaki abadde taliiwo ate wana abala omunyonyola nti lwaki abadde taliiwo agenda mugamba nti yali mwavu kati yakoze yafunye alekere omwana yeesalire oyinza okulekera taatawo akuzaala abonaabonera eri nga olwokubanga obadde tomanyi wawaali tomanyi nga bimukwatako munnange n'okugaba nga oli muntu mukulu nakyo si kyangu mukwano okumanyira abantu b'otabaddeemu famire oba oyingidde mu mpya buli kimu oyiga kiyige ensonga lwaki taata ono abadde taliiwo singa manye taata ono abadde taliiwo emyaka 17 nga yebuzabuza bwebuzabuza abadde tayagala alabye tuvuddemu kati azze awunze nja kusalawo nga nze ngaomwana naye singa manya nti taata wange emyaka 17 abaddeeyo ng'atoba oba oyinza okuyika nga ne maama yateekawo eriro n'ebbanga bayigawo ne point endala omwami ono eyazze okusaba omwana amulabirire ayinza okuba nga alaba mukyala ali well-off ng'ayagala kumutandika mwekukuutiriza akatandikire ku mwana baddewo bazaale omulala ayinza okwekanga nga maama ono yabadde yateekawo yo distance y'emyaka 17 ng'abadde ng'ayongera kweka musajja mwana we kati mami yagenda oteekawo eyo distance ng'olwedde yamala ddo kizuula nti omusajja tamwinaamu myaka 5 ng'afunye omugagga n'asalawo yeesonyiwa ono n'akweka omwana w'omusajja kati omusajja atobye nga wasobodde okimanyi mumbejja nti n'abasajja babeereyo nga batuulirako ennugu tayagala bw'aba akukyaye obereka watuufu owalungi w'otuuka omwami ayinza okuba nga ale ayagala ayina oluusi naye ekigendererwa kye ekimukomezaawo omusajja agamba omukazi oyo twayawukana naye abeere bulungi be batono naye nga gyebali be batono kubanga ye wakukyayira era ayagala awulire nti oli mu ayagala nnyo owulira nti oli mu mbeera mbi abakazi wokyawa omusajja oluliro nga luli ebuzunga komawo gy'oli n'olugoba tokubye nnyo owulira bulungi ngaali eyabonala noga akalolaba wetwabeereranga naye nga tukola buli kimu n'okigumira wali livugana bodaboda kati lwanda ku bodaboda ne bodaboda luli ku yakibaluwa kakati nga tuwumbawumba omumbejja ye tumuwulidde ye ekisaalina kingi ng'omumbejja bwabeera kingi okkiriza nti omwami bamuye chance alabirire omwana asobola ne maama amusonyiwa ayinza okuba yali yamunyigirwa amusonyiwe amuleke omwana ajja kufuuka wuwe omwana jasigala weeri antikina zembambuwaayi tomanya nangeri ky'omusajja ajjazzeemu obanja omwana asooka kwate bulungi maama w'omwana batuule ku mmeeza bakkaanye tomanya maama alina ekituufu kyasiriikiridde omwana oyo ayinza okuba nga amanyi taata w'omwana omutuufu kati omwami akwate bulungi omukyalo oyo teweegabira bye batakuwadde nkugambye kati oli yamanye ekituufu bwe kiba kisoboka bagende wabaawo ensonga lwaki akomyewo lwaki abalala si be bakomyewo lwaki ono yakomyewo anti okukomawo olw'okuba byali tomanya biyinza okuba nga byali bya justi bu justi nga luli tekyakwatayo nga ye mami ekituufu akimanyi nti ono ali mu kulabirira omwana okale nga tuva mu kifo kino omumbejja nsaba mpeere abasajja abali eyo akaama oba akagamba akasembayo naddala abasuulawo obuvunaanyizibwa basajja baffe kale wadde tubadde tubawuliriza naye ekyo kintu kibi nnyo temukikola si kirungi kulekera munno omwana obuvunaanyizibwa buba bunene omwana omusujja
ayambala omwana ono yeetaaga bingi okumunezaawo so bambi basajja mutubasaba n'obuwombefu obw'ekitabo temusuulawo obuvunaanyizibwa bwammwe yadde twabavaako mukola bye mwagala bakole bye twagala so si bye baagala nkinagwe akagamba kasembayo tuve wano era akubiriza abaami abaliyo nga bwobuvunaanyizibwa bo wabusabbali wabuvaako dda okola byoyagala wabula mukomewo mutukolere bye twagala so si mu ebyo bw'oba ozadde omwana mu mukyala bamufaayo tukiriza obuvunaanyizibwa bwo bulabirire tomusuulawo omukazi naye muli eri afunamu okwekyawa n'agamba owaayi talina lwe yali ambeereddewo kale ate tugenda kuba nga twogera nnyo tetugenda kuba nga tusikakona nange naali bagambye abaami baffe abalungi kubanga era naye tunakola tutya endpoint nongera sigala nga kifiina kyakukola mukole bye twagala so si mmwe bye mwagala tetugenda kuba nga tusikakona olunaku lwaleero tulabagana ate olunaku lweddako mweraba